bana Uganda abali wano namu abali eyo mawanga gebweru tubalamusiza nnyo amwe balokuliza Prime Radio. Esawa zino tuzo okubabulira biki ebifa mu Bangafi lina okwongera okubazzaamu amaanyi n'okubalekerayo ku bigambo ebisobola okutuzimba okulaba ng'obulamu bwaffe bubeera bulungi. Bangafi bwewulikikako tuba twogera ku miti egya kalitunsi egisimbibwa olw'okuvaamu ensimbi. Seegisimbibwa ebirala byonna bigattibwako bugattibwa butonde bw'ensi n'ebirala, naye omulamwa gwe tuliko gwa kuteekawo miti gya kalitunsi okugijja mu ssente mu biseera eby'omu maaso. Era awo njagala okubategeereza nti kategori ze tusimba oba ebi kategori segments selection ziyite ky'osobola oziyita zonna, naye twagala okuleeta ekigambo mw'osobola okuba ng'otegeera o investing otya ne Bangafi. Tuyina obuti obusookebwako obwa small poles. Small poles bwe buti obwo bwe bawaniriza kalina bwe balinnyako ate era babukomereza n'obukomereza. Nabagamba nti omuti ogwo bwe gubanga guyubuddwa ne guvaako ekikuta, embaawo kyetaaga n'ogattamu ntono, naye gusinga olubaawo okuba n'amaanyi ng'oguseresezza. Ujja kukolesa kyo, ujja kukitegeera. Yes. So kakati njagala okubategeeza nti bwe buti obwo bwe twogerako, olw'okuba nti naawe olaba okuzimba kugenda maaso almost okulya kikulu, naye n'okuzimba bigwawo kubanga era omuntu aba talina wakusula aba alina ebbanja ddene mu bulamu bw'ensi eno. So njagala okubategeeza nti obuti obwo bwe twogerako, obuti obwo mu Bangafi asasula miliyoni 11 esaawa zino, ne tukugulyako eka itakemu ne tulabirira ekibira ekyo okutuuka bwe kituuka emyaka 2-3, ate tukisuubira okuvaamu wakati w'emiliyoni 15 ku miliyoni 21. Olw'okuba Uganda free market economy, tuteekawo sente era mu Bangafi oli ayinza okwogera eyo nti sente bagamba nyingi. No, twogera sente okuva ku minimum mpaka ku maximum zetusuubira mu projekiti eyo. Eyo projekiti emala emyaka 2-3, mu Bangafi osasula miliyoni 11. Projekiti endala ye y'embaawo, embaawo osasula miliyoni 12 mu Bangafi, ne tulabirira projekiti eyo emyaka 7-10. Ekibira ky'embaawo tukyogererako myaka mingi, naye ne sente era ezikivaamu nazo nyingi. Mu Bangafi osasula miliyoni ziri 12, ne tukutegekera ekemu. Eka buli gye njogerako eka y'ettaka, bwe mba njogera ku ttaka, mba njogera ku kyapa. Ulita kulimba anti ninawe ttaka nga takulaze kyapa, abataina. Era omuntu ayina ekibanja eyo gy'oli, okyalina olugendo lw'okutambula. Wakatambula ke bitundu biryana byokka naddala mu biseera bino. Tonaweza na nkaaga. Oso enkaaga okyazibuzaayo. Kubanga oyinza n'okusigala ku kibanja paka. Kuba kitegeeza nanyi ntaka waba yeesobola, ayinza okugyako ettaka lye. Naye twogera ku kyapa. So ettaka lyonna lye twogerako mu Bangafi okuva ku AKM gye tukuterako emiti, tubeera tuli towards kyapa. Era bwe bugagga bw'osooka okufuna nti nfunye ettaka lyange, then ne tulyokateeka kenteekateeka gye tusuubira mu ssente emiti. Project endala y'embaawo. Project y'embaawo ke mbadde ndeseeyo tugisuubira okuvaamu wakati w'obukadde 15 ku miliyoni 2.5. Lwaki twogera ssente ezo? Tulina enteekateeka nnene, tetusimba miti gino newankubadde nti embeera si nnungi mu bantu. Naye ekintu kino kye tutegeka kya bugagga, kya kujja muntu mu bwavu kumussa mu bugagga. Kubanga tetwogera ku mitwalo gya ssente, twogera ku bukadde bwa ssente. Kati bwe tuba twogera ku bukadde bwa ssente, wabeerawo enteekateeka ez'enjawulo. Olw'okuba nti Bangafi tuteekateeka bingiko, tetuteekateeka kusimba miti kujiguza mutyaba oba kampani eyo n'endala, newankubadde tujja kukikola. Naye missioni yaffe kwe kubanga tusobola okwejjira mu muti ekintu kye tujjamu ne tutunda finished product, kye tuyita value addition. Kati bwe oli atwogera ku miliyoni 15 ku 2.5, tuba twogera ku ebyo. Kubanga essaawa zino twamaze okufuna site, newankubadde tuginoonyereza akaseera kanene kwe tugenda okulaba nga tuteekateeka okusaako. Ez'abasekinnoomu abakola mu kitongole abayiwaddeyo okulaba nti tutambula okubangoyizaako, ate n'eza kampani okutwaliza awamu. So tuli eyo tetutudde okulaba nga ssente ze tusuubira tubeera nga tuzifuna, oluusi n'okusinga okuba buli kintu bw'okigattako value oba omaze okufunza akatale n'okkawamba. Emiti emirala gye gya electric poles eba amasannyalaze,
oba transmissional poles. Emiti ejo jeja masanyalaze jibakozesa masanyalaze. Tuogera kumasanyalaze kubanga chechigambe chitufu chetuino kugambo tegere project yeno. Na efele tuina nyo miti jetusima anga tujisubira jiguza umeme. Bwenawe zene sente ze twagala tujaziguza. Na ye miti jona tusubira okubanti jivamwe biba na Uganda bibetaga. Okuva kukuluku. Mm-hmm. Okutuka abantu ambali yote bamanyi nti enkuza bei enku kintu kinene nnyo kati kirimu sente mpitirivu mutibwe ne bwe ngamba nti kanjitunde mu nkunga nina katala akalungi sente za client nsobola okuzijjamu ne bwe ngamba nti kwa masanyalaza je kuba umeme nayo yatuandikira da be, in fact bebamu kuba partnership sibafe naye tobeereyo kubanga wali abatisa tise abantu abali nembera jibata na banyu Uganda mwemuli ekintu kyo oli kya uliddobu ulizi nga bakisinyiza ako ba maulire na gambira omunente ekyo kigenda mwekyo kirabe ekyo batu gambye dati kijja kufuna sente ne mubera emyaka 10 nga wandi kikoze no kifuna mu sente kana ngakale nota andiko okwejjusa abantu abamu tutambulira mu past tense ya kwejjusa bwejjusa ne njalo kubategeza nti mulime emiti mulime mmere Ebye miti tejiri na lunaku lwe lijirigwa katale tekidiyo ne bwo kinonyereza ako mu bwongobo no kifumitiriza ako okuleka ngo tisa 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 disobanga oti debuti tewali woyinza kirabira kubanga buli woyita abantu bali mu kuzimba buli woyita abantu bafumba buli woyita waliwe bigenda maso nga bikozesa miti so njalo kubategeza tweyongere mu amanyi kubanga tuina kwetegekera obulamu bwo mu maso bubato tese tese totubuza kubanga bato inacho taddeo ate kyolaba anti kinavamu eche kinakuyamba mu maso project sezo satu project ye masanyalaze evamu wakati wo bukadde nsanvu ku million 10 mutano zetu subira okufuna mbangafi project ye mbangafi otekamu emillion zili 10 mwe mitwala na so tubakubiriza okwongera okujja fear mu nsimu eri mulimu abatatu koze bulungi mugwanga lya fe anosanga nga byebasu bizate babikoze bulungi naye njalo kutegeza ali eyo kitogenda kola na kanana katonda direct katonda enkolagana ya fe naye weri ere mala era iyo tunyino gisikinga buli lunaku buli kumacha buli katikitiki naye katonda yatuwa abantu mu nsinga betu ino okukolagana nabo oina kumanya line yene ekintu kyengenda mu nkifunye ko research nkitegedde kiri kitya biwandiko byacho webiri yes gendo okole totya lwa kubanti gundi ndi abade disappointed no just tambulira mu line yetagisibwa okubanga omanyinti mu na Uganda mwa ino kutambulira kwe kubana ebiwandike ebitufu kwe kumanya anti kino kyende kateka company ene registered company ene libwet si association it is a company that is registered kubanga olusa abantu tetwaula wakati wa association ne registered companies ate waliwo na makampani abantu ge bakolagana nabo nga geita bwe isirinya Nenga bogena mu biwandiko bya government tegalimu kakati oyina okumanya research eyo akampani eno gyenkolagana nayo ewo musolo bulungi government tewo musolo etambule etya cash flow yayo yandibadde etya ewulikike ekolaganye ne bani waliwo benda byabalina ko kubiwandiko byetusubira nafafuna tewali research jogenda kole singa keyo bomanya research eyo tambula kolagana n'omuntu ensobi zibeeramu n'ebinyigiriza bibeeramu naye bitereezekeka ne musigala nga mugenda mu maaso so temubeereyo na fear olwezo disappointments ze mufunye mu makampani oba ageita makampani kubanga teri kampani nene eyinza ku disappointinga nga totegedde buli kimu ojjo kiraba so njalo kubategeza nti temutya lwa fiezo mugende maso nokolagana n'abantu kubanga abantu abatufu mwe bali mu nsi era nga boyina okuyitiramu okulaba nga oteekateeka ebyo biwandi etaze njagado kaisawo kubanga fia nyingi oluusi mu bantu nezibalemesa okugenda mu maaso oba n'okukola ensonga endala gye njagala okubategeeza bana Uganda anti bangafi egaba ebyapa Bangafi taka liye kugulira libali achapa. It is a private mile land. Tetuteka taka ku freehold, tetuteka miti ku freehold, tetuteka miti ku lease. Emiti tujisa ku private mile land. Ere enkola eretya, enkola kwe kukugulira taka. Taka bwe tuba tuligula, tetugula lilio wekoba eka 10 oba eka 1. Tugula eka 10, eka 2, eka 3. Tetusoka kusala asala mutaka. Aha, tusoka kusimba miti. Emiti kutake eryo nga bwe ndi babulido ba eka 10 ba eka 2 jisoka kusimbibwa
kati chetu ito okusimba eka chukumi okuzira bilira zibere binungi kubanga emiti sibi kajyo. Ate emiti sibi janjaro. Emiti jina mu logic yayo moino kulaba ngochereze. Emiti okuterera project okubante etere. Esobola okuterera mu season 2 nene bwetu. Na yete chitegeza nchiche tufatu bagama ntibwe mba nasimbe emiti ya masanyalaze nsimbe emiti ilusambu sisimbe ili botanical way of farming ini ya government ntisimba muti mfuti kuminabili nebo ina nkubade naba nafu na umuti kwefute kuminabili nso kakuteka munamba nyinjiko nze nsimba munana kumunana luachi ntinine emiti jensubira okujia muno kufira woku ntandikuwa kakati ne manti ntuse emiti jange bitano kati emiti bibiri munimire yo jemba nonyo kulaba anti mwejiri ntuke time yo kugama anti guno guganye nge jiganye jiliana kakati ntuke time yo kujjamu ngenda kujjamu 16 nsigaze emiti jange bitano yenkole so ente kateke it is process kakati wetu malejo kwe kusala asalamu ebyapa bino byolaba tugaba ebyapa byebisera bino okuleka ebime tugenduga bibadde mu delays zibadde zitegerekeka delay asoka yeri ya mchala wa mugemeirwe land offices weza stopping ila atenga byebisera betu atandikira mu program ye chibina delay ndala ye ya covid naye munteka teka ya bangafi twali bakutuuka ekiseera kino ng'omuntu asobola n'okusangawo ekyapa nenga program eyo tegenda kujjawo y'abano basasula mpola mpola kubango mumulimu wa installment atera mulimu kubango omuntu asana asanga we chapa mwami simba programu eri ejereja akade kuna kubanga tugenze tutegeza newe tugendo okujja sente tugeza ako kutunulawo era tuli mu program yende kade kaga tugenda gula square mile namba yetaka tugende tusoke tujisale sale hata tujiteke mwemiti ngezo se kusalibwa kakati jisoke jirabirirwe jituke kakati echa byapa byao bikolebo ogenda ku site kulambule chapo chino na ku office program eye genda ku ngane chibiro kisanze yes na yes program eyo jakwesanga efevalinga bali nao era we bali era tubesunze na yeneno program ya bantu baffe eino kubanga esigaddewo zo nabili zijakola chi zijja kuberawo eno yo ya kusoka kugumikirize ero jiraba sente zayo ero jakwesanga ngo ja ekemu eya electric poles milioni ya 2 echapa ngo kisanze tesobola kubaye muneno kubanga tusose kuteka musente ateno tuteka muzizo ebitunyigirizane tutakubira simu ne tubyenyigirira omu nga kampane ne ngoluse labibeerawo resistance na babuli ya ku disaster ente twete twina go twakubira simu era abamu ye complaints baba denazo naye nga complain twakiriza government kachitulire muli mwamisimbwa kubanga byonna twatu nanga sibinjo okubira omuntu omugante ekibira cho kisanye wo nga toyina solution techandi musasunyu siza ngaya I rather delay him obaha na mugamanti ya kakati kino chechali ulaba eke no jogendo okufuna mwezi guno ne guno ne guno ne evidence yino kakati we wano wofunyinga ne chapa chake na chifuna kale ainzo obutaba nnyo musanyufuna ya at least agamanti ya ache nalindu bi lunch koze chi inchifunye so emirimu gino tujireto jukole abana Uganda naye wakati okusala wo kugamanti I commit to work for Simba I commit to work for Ugandanese oba omazo kukizanti walio byengena ngenda kusomozebwa ngenda kuogerwako ngabwendi bwenti atali mutufu ngenda kunyigirizibwa ngenda kugusabano era fa basomi ba Bible ngato jisomanga maulire ekyo yensi abantu ambabera munsi naberanga aberako muguru era ne yerabira nti nze munsi mwendi na nze siku aberanga atamanti nze ye ali asobezake chindu necho bali ali akoze wensobi na nze nkugwe ekyo kuyalabirako ye Yesu Kristo yaja ne yetikira abantu yatuka nugamba seba bayigirizwa ndi mwebe ndi nabo era ekyawandika batiga nti abantu bagenda kuvebweru bagende muguru abana bo bwakabaka bagende bwero wali bo bujiji nokulumwe nnaku kubanga bo baba bamanyide ndi afe tuli kuchoto mulovo ndala fe nenso bite tuchazi daba nengo rusi omumwe tusobeze za chiche njagala okujayo bana Uganda nti olugendo lw'okukwata abantu obatuse ku senti ngaze tusubiro batusako na abamuze bali deko nebye byapo byimusula nabyo munjo ababifunye si lugendo lwa kunyumyako bunyumya kubanga emiti mugirambu de jejiri era waliwo omuntu ali ku Facebook yaffe tukulabula tujja kunonya tujja kukufuna tujja kuvunana kalebule
ate tojja kutubula ekyo njagala kukakasa. Otekaye ebintu ngo tugamba nti tulimba abantu ne tubajjako sente ne tusimbe ne tutaba wa miti ate no malagwe kenyini no gamba nti ate tubawe ku sente kakati oba otegeeza ki otuyise balimba ato mazo bagamba nti ate tubawe ku sente kitegeezo manye miti weegiri kalebula afaanagana bwatyo gwe wennaali ya malaga ogera ku bitongole by'abantu njala kukakaso ojja kufa mu nsi nga tebakunoonya n'ojja fa n'ekikolimo ojja kola ebintu biremu okutambula kubanga oyogera by'otamanyi njala okubategeeza nti essaawa gye tulimu mwami Simbwa bwe tubanga nga n'asatu tugenda kugaba byapa ng'omwako gubedde tugabye ebyapa njagala okkirize nti bwe tuba amunna ebitusumbuwa biri ebitundu ana ku kikumi banga bisobola okubeerawo ate ng'ebimu bitegeerekeka kubanga bwe twogera ku mbeera y'abantu baffe be tusuubira okubanga bafuna sente mwami Simbwa nzikiriza nti buli bwenji gy'oyo ayogera following a programs zange buli wenji jani kugamba nti tuli mu katale ke twogera kaka amazima naye tetuli lwedde kutunda miti ku level gye tutasuubira olw'okuba eranga nawe gy'oli omanyi nti ekonome si nnungi wetutuuse tujja kutuuka ku level yito omuntu mugaye nti kino kye twasuubira ne kino naye tekinnaba kuba kibi omuntu bajja nagankuwa miliyoni 93 ne wajja yakuwa miliyoni 98 kitegeezo kyali mu ki oli mukibalo eyo njawulo y'omugaga n'omwavu nti omwavu mamusanga empale tezinywedde bulungi atundirawo so omulala ali mu kumanya nti kino kyenateeka kya sente ayina ku sente agakangumemuko omutima gw'okugumamu n'oba mugumu mutima gwa byanfuna so njawulo okubategeeza bannaffe betugamba nti sente zigenda kujja era akatale weekali era tutaddewo n'ebintu amakubo agasinga okulaba nga tulya ku sente obudde bukyali kubanga naffe ezo ze sente mwami Simbwa njagala bannayuganda bakitegeere ezo sente ze tusuubira ssebo mwami Simbwa tulina abantu katugeze 18 bonna balindiridde sente abali ekapeka n'abamu bali erwamata naye ku buli projekiti ya muntu kampani inako emiti 10 ku buli ki ku buli projekiti kitegeeza ki nti mwabalindi dawamu sekinomu ogenda kufuna sente ezitegeerekeka naye ate naffe kampani sente nyingi zetukola ki zetulindi denjalo okubazaamu amaanyi yonna gye muli nti tuli mu katale njagalo bategeeza nze kennyini ndi musuubuzi wa miti naye njagalo okubategeeza nga nkyogera Katonda wange waali sente tugenda kuzirya era nga bwe twazisuubira ate n'okusingawo kubanga dimandi weeri ekitukuba kyokkamu ekitukubamu ye inflation yene ekonomi etatli stable naye tegenda kubeera bwetyo paka ate abali mirimu egyo bakyagirimu ate bangafi ngazimu ekijukulabisa ng'oli mu America nekijukulabisa ng'oli German obutale bungi obutudde ku tebo yaffe ng'essaawa yonna kayinza n'okutuka ne tutagitunda wano ffe tetuli batunzi ba miti bana ab'okukyalo tuli kitongole ekineneko ekitongole bwe kiba kiteekerateekera abantu baakyo kiheiminga haya kibeera na golo neneko so njagala okubategeeza nti essaawa yonna tujja kubayita akasente ako nga kalabise kubanga kajja kulabika era kanaatera okujja anjagala okubabuulira okubungera okubajjukiza ensonga enkulu ey'olunaku lw'okuna olwa wiiki ejja ze zigenda okuba ennaku z'omwezi nga 3 lwe lunaku lwe tugenda okugaba ebyapa bangafi lujja kuba lwakuna ng'olwaleero hotel eyo bagiyita Ivory enansana we tugenda okugabira ebyapa ebyo naye abantu baffe abagenda ofuna ebyapa ebyo beebo bokka abafunye communication lwaki ebyapa bino nabategeeza nti ebyapa bino weebiri waliwo n'ebigenda okusigalawo ne mwami Simbwa olwa 2019-2018 n'ensasula y'abannaffe gye bajja basasula ne obudde obwo bwe twamalanga tetukola obwa COVID tulina ebintu bingi bye tuzudde nga bw'opapa ogenda kola ensobi olumye omuntu omuntu yajja asasula installments n'asasula emirundi ena n'amalayo sente ze kati ng'alina okufuna ekyapa kati bw'oba teweetegereza nnyo oyinza okupapira kwole yasasula omulundi ki ogumu ng'ate n'emyezi gye yajjiramu miki
miralaba na efe mbasabe yon titubelemo bugumi ikiliza bolabe byapa bino tuga enti katugaba tuba tumazo kusenge kabununji era abantu betukubira amasimu bebantu abatufu okufuna ebyapa ebyo otherwise tuafuna ebyapa bisatu munkaga mwebi bisatu kaga mbibiri okay. Bwe tuba tuduli twaga ebyapa chikumi munkaga something lero tugenda gabe byapa nga chikumi mwabiri then waliwo ebirala ebisigalawo then tuinane ni mirendalaze twagale nkube ene gwe kate tukole demarcation fetu kyali bulungi kuba emiti wejiri project wezili bwotambula ko nola muze tambata kaje twagagula gali nya kakati bobanga wategera bulungi nti bangafi prepare for future wealth ochali kumulama tuchatambula buchi abulungi atafunye message Thursday tayina kusha mguwa mkaga tugenda kugabe ebyapa ebirala okay. So bokaba atu kilidua aba kubidua masimu elaba bulidua elaba manyi okay. Enambe singa atanafuna communication tuitidua koro kubango mumulimu neba nafe bino bangafi nabagamba ife tetuve eri kumala gogera tetuve eri kuogera chintu kirale ne chintu kyo ulira anti chinzo kukosamu njagala nenchi sawo kumpewo no chitegera mwami simba tuina bannaffe babiri 12 bali lwamata abantu abo bebandi badde basoko kubanga bayine ebyapa ku project team nenjalo chisawo kumpewo kubanga rusi mutukubira masimu ne tu kibanyunyula no kirabange kyo bulima njagala ne ku program kino mu chitegera ebyapa ebyo byemiti yana Bwetwage ende miti yana mu bisera bibachusiza page na bateza anti miti yana district miti yana land office ye office ndoze singo kole ebyapa ebingi na yatenge badde almost impya etya boji tunulira olwalero sebo a ekole ebyapa bya kiboga ekole ebyapa bya mubende ekole ebya miti yana itself ekole ebya kyankwanze district nya kati ebi ebwogende ekiboga ogenda nokola notwala value anako le ebyapa byo naye bigenda wa miti yana kati pages ezimu mu bisera bilio kuchusa ebyapa bijja kuana logo biza ku digitals bya pages ezimu ezabantu sibya bangafi okaza kubula kati ne babanga bakuriating a pages impya so njagala okubategeza nti ezo page impya twamala okuzikola ere ebyapa byo bigenda kudda naye emiti jamu abamu balide ku center abamu jiri ku katale jo twasalawo jitambule nga bwe jiri ngebyapa bikolachi so bwe tukuyita okufuna sente so okufune sente ate chapo chifune kwezo policy zenjogera kulika abantu abafuna ebyapa kulika abatanaba naye projects njagala okubakubiza mwena bali yonga maliza mujje tulambule omuntu agenda okwogera ekintu nga goli na kirala kubanga okulambula kuli very open mujje tulambule tusobole okugenda amaso ne project yeno tusangibwa wakiso ku kizimbo kwa va Sentinel Bank enamba yesimu eri 0788715156 anjagala okusembyayo nga njukiza bannaffe enaku z'omwezi nga 3 mujje ebyapa bino mubifune ate mwongere okumanya ne program n'enteekateeka weri ku lwokuna Olujia, mkama afe, haba omukisa. Tunaibitandikira kuhikejia.